bassebo ne bannyabo, kyagenda mu maaso nga nina ensonga endala ey'okwogerako. Nayogedde ku kika, tingenda kwogera ku kika. Kyewakkiramu omuziro ne kyeweddira. Bwe tugenda okuva tugaziye. Ffenna tujjira mu Katonyeze. Buli akatonya yenze, naawe n'oli. Buli akatonya, anti otonyeza liba ttondo ly'otonyeza mu mukyala wo, ne libeera ggwe mu mukyala. Buli akatonya yenze, katonya munze. Olabye otonyeza nga kava mu ggwe omusajja, ne kabeera mu mukyala ne kabeera nze, nti buli akatonya era yenze. Buli akatonya era yenze. Oba ndi musajja mukazi nanzaala, oba ndi mukazi era omukazi nanzaala, buli akatonya yenze. Katonyeze ffenna mwe tuva. Njogeddeko waggulu awo okuweereza obw'omwana bwe tuyita kato, omuto, kato, katonyeze yenze. Baanyooma ne bataweereza katonyeze, ne bakagaya. Kitaffe omutonzi mu bwamaama era obw'omwami ne mu bw'omwana yabikkula ebikulu ng'agamba nti kaali katonyeze. Akasirikitu kawuka bwannakawuka bwa mmamba. Kasiisi kasirikitu bwa kasiisi bwe bwatugabirwa. Akasiisi lwa busiisi ke katundu ke nasigala nkuuma mwe neekuumira mu Bwalambu. Kalabye akawuka era akasiisi. Tiba nange wendirwanira walibaawo, wendirwanira walibaawo ensiitaano. Bukalamuli walirwanira walibaawo, kato wendirwanira walibaawo ensiitaano. Sibalimba wendirwanira walibaawo, nsubuga walirwanira walibaawo ensonga. Kitande walirwanira walibaawo, kitande walirwanira walibaawo ensiitaano. Sebadduka woolirwanira walibaawo, oba nange woolirwanira walibaawo ensiitaano. Kaba kasiitaano mu nsonyi bwe besoogeddeeko nti wendirwanira walibaawo ensiitaano, ensittaano. Gwe ne munno ow'omunda ne munno ne munno ow'omunda, okukkaanywa kw'ababiri, bakkaanya ababiri, ababadde ababiri beekubisaamu ne bafuuka nnya kubanga beegasse mu mubiri ne bassa kimu mu mwoyo ne bakkaanya. Mu kukkaanya ne muvaamu omu mu bana, si be bataano, si y'ensiitaano. Wabaawo okuweekeera, wabaawo okuyimba ng'oyita ensi, nsi nsi nsi, n'oyita ensi. Nsi nsi. Bw'oyita ensi olinagamba sirika sirika, sirikawo, sirikaawo, sijja kuddamu kukkaawo paka lw'omugamba nti kaawo awo awo. Era ogenda okukkakkana nga asseewo, akkirawo mu bwakasirikitu. Buba bungi naye kamu akawangula kasirikitu. Katonyeze katini nnyo. Ako nno kakyabalemye okuwangula, ye siriimu abaluma, kabalumiriza okuzzaawo amazima. Akasirikitu katini nnyo. Bakola ebyuma ebikatangaaza, tosobola kukalaba n'amaaso gano, naye kaavaamu byonna. Ye siriimu abaluma, ke kasirikitu nti mwava mu nze naye temwambalaamu ka buntu bulamu. Siriimu buntu bulamu, nze siriimu mu bwettu mu bulamu bwammwe, nze ndimu. Kale okukutegeera kwa Katonda nti wendirwanira walibaawo ensiitaano, wabaawo ensiitaano. Ne tukuutaanya ekkubo eryo, liba oli mbuzi nnume kootaanya, luba oli mbuzi nnume
Kootanya woosula kootanya lubowa wankubye enkuba gootanya kuutanya woosula kuutanya lubowa olindabye ennaku kuutanya tikuutanya woosula kuutanya lubowa oli mbuzi nnume. Kakati ebigambo bino n'ensonga zino ez'akasirikitu mwe tuva era abamanyi okubala bakugamba nti mu nkwaso mulimu biliyoni ne biliyoni ez'obusirikitu obutini ennyo, naye mulimu kamu akawangula bw'Katonda bwonna. N'ojja ku nsi nga Katonda omuwanguzi ne weerabira obuwanguzi bwo, obuwangwa bwo obwakuweebwa, obuwanguzi bwo bwe wafuna ku lubereberye n'obusuula n'obwerabira muntu ggwe. Kakati tuzzeeyo twogera ku lubereberye olw'okubeerawo kwaffe okuva mu kasirikitu Katonyeze. Twakasanze kasigalira Nigeria nga gye kakola ki, gye kabadde kakuumwa. Munnange gye twakagyeeyo twebaza bonna abaategedde ensonga eyo n'abaagibaddemu okugiggulira. Ne tuggyayo akasirikitu ako nga kasigala eyo. Ne tukayingira mu mwoyo, kuba olina okuddayo n'oyingira mu kasirikitu ate n'oddamu n'okaabya pwa ne kaabika ne kasaasaana wonna. Kaali kasirikitu nti eyali omunene ate gw'oddayo mu kasirikitu ate n'ova mu kasirikitu n'odda mu bunene. Kale nno bye bigambo bye nabadde njogerako jjo eri munnaffe eyazzeeyo nti yagenze yeeyambula ku buli leeya oba ku buli ggulu nga yeeyambula omubiri ogwo n'aguleka awo n'ayambala omubiri ogw'ekimyanso omulala, gy'akoma okweyambula n'okwaka ate n'okukendeera. N'agenda nga yeeyambula paka lwe yazzeeyo mu kasirikitu ke gye yava. Kakati akasirikitu kano kavaayo ke katukkamu, buli muntu ke kamulimu kasirikitu. Oyo ye Katonyeze, naye olina okwenoonyaamu akatonyeze mwe wava mw'osinziira omuli amaanyi go, mwe weekuniriza akakuniko, mwe weekuniriza. Buli omu omwo mwakkira kyekika mwokkira. Kakati nze nakkira mu ngabi, gwe mukkira mwe nakkira. Eri omwami eyandeeta ku nsi, oba gwe mbadde muyita taata. Omwami eyandeeta ku nsi gwe mukira. Ziro yange gye nakkiramu nkima, gwe muziro mwe nakkira. Otegedde ekika mwe wakkira. Biki ebyabikkwa bye bibikkulwa mu bitegeere. Omukkira temuguyita mukira, mwe nakkira gwali gwa ngabi ne gungaba mu ziro. Omuziro gwange, ziro gye banteekamu yali ya nkima, ye maama wange, ogwo gwe muziro. Bwe bakubuuza ekika kyo yogera ekika kyo mwe wakkira, naye ekika kyo nti ngabi ate omuziro gwo nti ngabi. Weddira ki nti ngabi? Tolaba nti oliko ekibulako naye tosobola kimanya kubanga oli mu kubula. Naye bwe kigattwako n'okimanya nti ddala mbadde nnina ekimbulako, nti olina ekyakubulako, mulina ebyababulako, tulina ebyatubulako, olina ekikubulako naye toyinza kumanya okuggyako nga waliwo akikulaze. Bwe kikulagibwa noga nti n'olyoka ojjukira ekika omukkira gwe wakkiramu kyekika. Omuziro gwo guba gwa nnyoko, ye ziro mwe wajja. Kye weddira guba muziro gwa mukazi wo. Weddira ki? Oddidde mu ki? Kubanga onoonya okuddawo ku nsi, naye ggwe nga ggwe tosobola kwezzaawo wekka, wabula olina okunoonya munno
bwe mwali mu bwannabansasaana, bwe mwali musaanidde, bwe mwali mu kiramba ne mwekutulamu n'onoonya omukazi oba omukazi n'anoonya omusajja oba onoonya munno akuddiremu naawe omuddiremu mu bulamu. Abaana bo mwoddira abaana b'ozaala mwoddira naye obazadde mwani? Oddidde mu kika ki ekikuzzizaawo gwe ng'ozaala? Gwe ng'ozaala oddidde mu kika ki? Kati ababadde banoonya kitammwe, abanoonya nnyammwe, abanoonya omwami, ngenda kulandulula ku taata kansooke nkyogerere wamukitegeerera. Ababadde banoonya kitammwe mu mmamba, olutambi lwakyuse dda, kitaffe ali mu mpindi. Wadde muwulira nga boogera kitaffe Walusinsi we wakkira obwataata ne maama Nattimba taata. Ate tugenze okusoma ne tulaba obwataata buno obwabamba ensi mu bw'emmamba. Kakati ya lutambi lukyuse, kitaffe azzeeyo mu mpindi, bwe bwamusoko obwasooka. Kijja kitya? Kitukoze bulungi ab'emmamba okunoonya omuzaana waabwe mu bwa Walusi mu bw'empindi okuzzaawo obunannambaana ne bakkaanya mpindi. Kitaffe n'addira mu mpindi, nanti ye muzaawudde, yeezadde mu mpindi, yezzizza mu mpindi, yeezaawudde mu mpindi. Bw'ozaala abaana bo kwe kuzaawuka kwo, buli muntu waaligenza omaze okwezaawula. Kakati bw'awasa empindi aba addidde mu mpindi. Okalabye nti oddidde mu mpindi, addidde mu mpindi, kitaffe addidde mu mpindi. Weddira ki? Abadde ow'empindi ne yeddira, abadde ow'emmamba ne yeddira empindi. Kakati gwe tubadde tuyita maama ne yeddira emmamba, kubanga azadde mu mmamba n'addira mu mmamba. Oyo ye Nattimba omupya kati gwe balanga ensi okukomawo nti twetegekera Nattimba omuki omupya. Olabye maama bwaddidde mu mmamba, bwaddidde mu mmamba. Ate olabye maama, kubanga ttimba guba musota, ye mmamba, ab'emmamba be b'omusota. Kakati musajja ono w'emmamba addidde mu mpindi, bwe bwa Walusi. Nabagamba nti empindi batuula n'ekkobe. Mu Walusi twayitangayo bulya miti mu Walusi. Era kati abaana gye bali balamaga eyo, kitaffe ettonda, kitaffe akomawo, batugambye mu Walusi, tulindirire mu Walusi. Anti kitaffe akka mu nsi, ate ensi mukazi. Kati olabe bwasse mu mpindi, asse mu mpindi. Ntegeerekeka nkwawulidde ekika n'okitegeera kyokkiddemu, omukira gwokkiddemu. Nkwawulidde omuziro, ziro yo gyokkiddemu, n'enkwawulira kyeweddira kyoddiddemu. Omuto aba tannadda, wabula baba bamuddiddemu. Kitaffe akweddiridemu mu bw'empindi. Kati ate bw'okula gwe ogenda kuddira mu ki? Omwana. Kati tusuubira nti kitaffe ajja kulabikako. Ebintu bino bitondeddwa ku nsi, bitondeddwa bujja nga muli ku nsi wano. Yonna obwa kitaffe mu mubiri bubaddeyo nga bukola emikolo gyabwo. Kati kiseera kya kulabisa nsonga zino nga bwe nabagambye nti ekiseera ky'okulabisa ensonga kituuse. Olwo nno omukyala ow'empindi atwanjulira kitaffe. Olabye ebadde emmamba bwezzeeyo, gw'oddidde mu ki? Oddidde mu ki? Nze ekika kyenzaddemu oba ekika kyenzaalamu, ekyo kye nneddira, kyenziriddemu. Nsobola okweddira emiziro,
3 nsobola okuddira mu bika 3 oba 2 byonna ne mbiddiramu. Oyo gwoddiramu gw'oba owadde ekisonyiwo era oluusi aba yakusobya naye n'agamba nti nsonyiwa, n'omuyiwamu ensa n'omusonyiwa n'omusonyiwaliramu nsonyiwa. Kakati ekika ekyansobya ekikulu ekibadde kinnwanyisa wano era ekibadde ekizibu ennyo nze kibadde kika kyangeye. Waliwo n'ebika ebirala ng'ekika eky'emmamba n'ebika ebirala naye ekyengeye kyo kirwanya ennyo siddawo emabega eyo naye kati balongoosezza weewaawo mukyalimu abalwana b'endaba. Sigamba nti ebirala tebinnwanyisizza naye abo bannwanyisizza. Oyo gwe nsonyiwa ne muddiramu sobola okugamba nti neddira ngeye, sobola okugamba nti neddira lugave, sobola okugamba nti neddira nnyonyi. Bika ki byenziriddemu? Emyekobaano okunsaanyaawo byali ebika 89. Mwenna mwetaba mu kunzita munoonya ekisonyiwo, nziremu ntabagane nammwe, nziremu twagalane, tuddemu tusse kimu, oluusi nga kikwetaagisa okusisinkana nange. Sinakindi nonzaalamu naye nga bbanja ery'okunzizaawo mu kika kyo. Okalabye? Oli ayinza oluusi okukuyita omwenzi ng'osusse mu mukazi omu, naye bw'obakkanyisa mu bumu, obwenzi buli luddawa? Obwenzi kwe kuva ku Katonda wo n'oteekawo Katonda omulala atali wa bumu mu bumu mu ggwe, obwo buba bwenzi. Ne bw'oba togalamidde ku bakazi n'oteekawo ebirala n'obisinza okuva ku Katonda wo, obwo bwenzi. Otaddewo omwami owookubiri. Katonda tumusinza mu bumu, mu bwomu, mu bumu. Kakati singa okkaanyisa banno obwenzi buliwa ne bassa kimu. Sulemaani eyakkaanyisa 800 oba 1000 obwenzi bwe bwaliwa, kuba ye yali ku ddoboozi lya Katonda ery'obumu era ng'asomesa obumu abantu ne babutegeera n'abubawa. N'olw'ensonga eyo abooluganda, kitaffe olutambi lukyuse, agenda kuddira mu mpindi. Ebadde empindi egenda kuddira mu mmamba. Ezo ze nsonga. Mukitegedde? Nga tugenda mu maaso, njawudde okweddira omuziro n'ekika. Okkiddemu ki mu bw'omukira, ziro yo mu bwannyoko, ekika ky'owasa ekyo ky'oddiddemu kubanga mwe weezaawulira, ekyo ky'owa ekisonyiwo. Nakyo ne kikuwa ekisonyiwo kubanga wamusobya n'akusobya naye n'akuwa ekisonyiwo, naye n'addira mu kika kyo n'akusonyiwa nti nziriraamu. Tubadde tusaba Katonda nti tuddiremu ku ebyo bye twasobya. Katonda nga yagaana okutuddiramu, kati atuddiddemu. Katonda addiddemu ensi ye. Gwe mukazi gwe mpasizza, mwe bakazi mmempi mbazaddemu baana, mbaddiddemu, naye okubaddiramu kwange nkukuumye, twekuumye mu bumu. Bw'oba wansobya nonnoonya, nziremu nkuwa okwagala kwange. Bw'oba wansobya nonnoonya, tuddemu tukkaanye. Bw'oba wansobya nonnoonya n'enkuddiramu. Munne eyansobya obwenkanidde awo, lwaki toyagala anziriremu? Lwaki toyagala muddiremu? Ntegeerekeka.
lwaki toyagala muddiremu? Kaakati n'omulala addirwamu, nange be nasobya abansobya ne banziriramu kuba twasowagana kati twesoobolola. Okategedde? Bwe liba bbanja ne liggwa, bwe liba nti tulina kubeera ffenna ne tubeera ffenna mu kukkaanya. Kale gwe muziro kyekika kwe kweddira ky'oddiddemu. Ki ky'oddiddemu? Oddiddemu kika ki? Oddidde mu muziro ki? Baani b'oddiddemu? Ani gw'oddiddemu? Oddiddemu ani? Nziriddemu ani? Abalala ne mbaddiramu, naye nga waliwo eyannwanyisa ennyo eyanzita. Munoonya neekwesa, nnoonya mwekwese, tukyagaanya okukkaanya. Oluusi najja luvannyuma naye ng'ate ye yali omukulu eyali badde asookerwako mu kuddirwamu, naye abadde akyekulumbaza okutuusa lwagonze ne muddiramu. Ne neddira engeye ye ziro. Anti omusajja n'omukazi mubangawo mwana, mubangawo mu mwana, ly'ebbanga ye ziro. Kimanyi nti ate omwana munnange ye ziro mwe tukuŋŋaanyiza byonna. Anti buli byokola okolera mwana, okuŋŋaanyiza mwana. Okirabye? Bw'okuŋŋaanyiza mu mwana, oyo gwe tubangawo. Tubangawo mu bwa mwana, tubeerangawo mu bwa mwana. Gwe toli mwana ewa maama ne taata, ffenna tuli baana. Tubangawo mu bw'omwana, tubangawo mwana ye ziro. Negambe nge yeetudde mu ziro. Olabye bwe mpangudde ziro eyo ne neddira engeye, ne neddira olugave. Ondabye ne neddira emmamba ne ngiddiramu, yali yansobya. Mwansobya ab'emmamba. Ku mulundi guno nsobodde obbasisinkana ne mbaddiramu ne mbata mu kitangaala nateebwa. Obubi bwammwe ne mbuddiramu ne mbaddiramu mu bubi bwammwe. Mwe musobodde okunziriramu oba mulemeddwa okukkaanya nange, fuba nnyo okkaanye nange onziriremu. Kuba nze njagala nkuddiremu, nze nkuddiddemu, kati ebbanja liryo. Nkuddiddemu mukulu Nsubuga, fuba nnyo ebika ebyo ebyakutakulattakula okubiddiramu, ng'ate oddiramu abo bennyini b'oteekwa okuddiramu. Kuba waliwo bojja okuddiramu ng'oluusi nkaayana. Nze sikusobyanga, ono takusobyanga ate omuddiremu wakati mu kumusobya, naye fuba okuddiramu abo. Ente ekulwanyisizza, ekukutta amataayi, ekusse, bibadde raakaayi byaliyo, ku luno ogibuuse mu bwamugonza, fuba ogiddiremu. Waaligenze ng'osobodde okuddira mu bika ebyo, obiddiremu, ebbanja liggwewo, nabo bakuddiremu. Kale tetuli ku muzannyo ku nsonga za Katonda era ku nsonga z'omutonzi. Tegeera Katonda waakubikkulira ebbanja eriri mu kika ekyo, otegeere oleme kukola bibyo, ojja kukola ebibyo, oyawukane ku Katonda ku ddoboozi, osobye. Ebigambo bino bigambo bya Katonda. Abooluganda mbalumiriza, omutonzi yayogera nammwe, nze ndi muzindaalo ayisiddwamu bino. Bw'atyo bw'ayogera Omukama. Omuziro, ekika ne kyeweddira, munno n'omuddiramu. Mmwe bajjajja abakulu, noonya ensobi we yali, ekika ekyo kyennyini ewaali ensobi muddira.
nekikutulugunya nze enkima entulugunyiza. Be bakodonga ttabu tebalina ke baagala kuvaako, naye ku luno okuggyako maama wange Nantongo afuna omutwalo n'aga nti bannange Bukalamuli, weebale nnyo maama Nantongo, munnange olwanye. Naye ab'enkima baagala kunzijjako bujja. Abo bennyini be wasowagana nabo bw'oba okomawo ku nsi kitaawo abaakuwaniridde, awo wennyini abaakutta mwakuyisa ly'ekkubo lyo, byebizibu by'olina okulwana nabyo. Kyebava bagamba nti lwana owangule obukojja, ffenna bwatukwata. Kyebava babawo abakulu b'obuko abatutaawuluza mu bukojja, mu buko ne batuzza bujja, kuba ffe butulema okuwangula. Ebaayo omutaasa n'atutaasa mu buko. Bakuleeta mu nsonga eyo mu nnyumba eyakutta, mu bantu abaakutta, abaakusalako obulago omusaayi ne gutonnya. Tibaali bankima, baakusobya, kati banoonya obasonyiwe, obasonyiwaliremu ensonyi ensa n'emmizi, obasonyiwaliremu mu bw'emmizi, oleme kubalaalaasa ng'okomyewo nti abo banzita, obakwatirwa ekisa, obasonyiwaliremu z'ensonyi n'obasonyiwaliramu, n'obakwatirwa ensonyi n'obasonyiwaliramu. Olwo nno n'olyoka obaddiramu n'obawa ekisa n'obasonyiwa. N'ozaalibwa ng'otunuulira abakuzadde nga ku luli baakutte, ebbanja liwedde bakkomezzaawo. Owange omusi ojja mmuzaawo, ojja mmuzaawo n'okaaba. Kyenva nkuluma, mukazi gwe wanzita n'enkuluma, n'okaaba ng'ondeetera mu maziga mu bulumi nakkuba nduulu woowe. Obulumi bw'omwana. Mwannyoko ye yakuleetera ekyo, anti mwannyoko ye ggwe, ali mu ggwe. N'omusajja n'atuuyana okulabirira omwana ono, n'okutuuyana. Ebibye bye wabba bye wanyaga obizzeewo. Sigamba nti buli azaala kye kibonerezo. N'enkuluma bw'otaweebwa nkutta. Kale nno nze mu kuwangula okwange mmange namutta, yafa ku lwange kubanga bambi baamukolako eddogo n'effujjo ku lwange. Nze naali mweyimiridde mu bwakata akali munda mu bwa Katonda, naye ne sisobola. Naye kaluma nga bwe nzigyeewo, sobodde okuzzaawo ekitiibwa kya maama mu bw'omwoyo obwa Nantongo. Ne maama Nantongo omulala mu Luganda, kubanga obw'omwoyo buli bumu ne tusisinkana. Mabanja ne gakola ki? Ne gaggwaawo. Kiki ekikubanja ku nsi? Ekyo ekikubanja kye wazza okuzzaawo nti wanona ki ku nsi kye wayonoonako? Munnange kyozzaawo. Kyekikubanjibwa ozzeewo. Wayonoona, oyo eyakukkiramu. Wayonoona eka, oyo eyakukkiramu, oyo gwe wali oyonoonye, kati omuzzizaawo n'omuteekateeka n'omulabirira, ye mwanawo. Z'ensobi ezo ezaaliwo, z'ensonga ezo ezaaliwo, kyekika kyo mokkidde. N'omusonyiwalira n'omuddiramu. Tusaba Katonda atuddiremu bye twasobya. Buli omu yasobya munne. Kaluma ye eriwa, kisonyiwo kiwedde. Temwali baakutambula mwenna, oba mwali baakutambula mwenna. Kubanga abamu mwawukana n'abasajja n'omulemerako, oyagala omulogo, oyagala omutto, oyagala omulemereko, ebbanja liwedde. Teyali mukazi wo, teyali bbaawe, ebbanja likoze eki? Osobola okumanya nti ebbanja liwedde. Bw'oba omubanjaamu baana basatu, ojja kumala bazaala. Bwemba bwe muyina okuba paka lwe mulifa, oba ye lwalifa oba ggwe naafa ne mwawukana, baasi tewali buzibu. Kakati eyo y'ensonga nayo eyasobodde okuyimirirawo bassebo ne bannyabo. Kitaffe azzeeyo mu mpindi, mwe tuba tumunoonyeza nti addidde mu mpindi. Mwali mu kwezaawulira, empindi eddidde mu mmamba.
zayogera nziridde mu engeye enziriddemu, nziridde mu lugave lunziriddemu. Nina ne benziriddemu ku lw'amabanja. Mamba nagiddiramu mu bwa Ssemaganda, nengiddiramu mu bwa Lukonge, nagiddiramu mu bwa Wamala. Oyo Katonda n'agera ku lw'ababiibe, ku baana ababi babe abaakola ebikolobero ku mwana wange Wamala. Olabye ensonga ezo n'amabanja gange. Oluusi nga nkubanja okuddiramu, tekuba kuzaala buzaazi nga mmwe ab'ensi abamu, ab'ensi obusi. Kati kitaffe bw'amala okuddira eyo, Katonyeze ke tuli mu kusaanukula, obuyinza bukomyewo. Omukazi nga ye kitaffe, omusajja nga ye nnyabo, ye nnyaffe mwe twafiira. Musajja watta ensi kubanga tewagiwakisa, watta ensi kubanga tewagiwakisa. Oyo ye nnyaffe mwe twafiira, twafiira mu kitaffe. Kitaffe bwazzaawo ekisa, oyo ye ssebo, olusessebo, olusessebo, olusesse obwa ssebo, obwa ssebo obw'emmamba, obusessebo nga nkima ye bukuuma mu bwessese wamu n'engabi. Okalabye ke kaleeta kitange okunzaala mu ngabi. Kitange ow'engabi kye kimuleeta mu nkima, bakuuma obwessese. Nze n'enzija nga nvudde mu ngabi ng'ekika, ng'omuziro nkima, n'enzirira mu mmamba, enneddira emmamba, n'enzirira mu mmamba, bwe bwannateebwa gwe nazaalamu, n'enzirira mu mmamba nga bbanja teeka okuddira mu mmamba, ngiddiremu. Male okugiddiramu, bino ebyaffe eby'ensonga eby'ekikulu ebitali byammwe byakwegadanga, bwe mmala ogiddiramu erabisibwe ku nsi, kubanga yali yawerebwa batta abannankere wano, ne batuuka n'ogyegaana. Ani agiddiramu n'agiwa ekisa n'eddamu okulabika? Mbyenyumirizaamu kubanga kitange abibikkudde, Mutonzi abibikkudde. Emmamba n'enteebwa mu bw'emmamba. Kyova olaba nti nsobola okugyogerako. Emmamba enziriddemu. Sulemaani yongera okuba omugezi ennyo. Yongera okugaba omukisa. Ensi ekyetaaga ekisa, ensi yongera ogiwa ekisa. Ate weesabe mu bwa Katonda era saba obw'Omutonzi wo, ekisa ky'ogaba ku nsi kiveemu ebibala. Ekyo kyekyolesa obutonzi ddala obutaggwaawo. Bw'ogaba ekisa nga tekivaamu bibala, oba olina okwenoonya lwaki ekisa tekivaamu bibala. Benkiwa bakituga, ekisa kyange tekiriimu nkwaso, bw'obeera ne mukyalawo nga tekivaamu nkwaso, oba bakyalawo bali babiri, nze simanyi. Abalala obawa ekisa obusa. Kwalo betuwa ekisa obusa. Ate waliwo betukwasa ekisa. Waliwo bwowa ekisa obusa, ng'ekisa obusa ekyo agenda kikwasa gy'alaga. Mwate abasajja buli gwe wayagalako yafuna olubuto, naye yakufunako obutukuvu ate wabulekaayo.
bw'oba oli nzikiza yakufunako enzikiza n'abonaabona neyejjusa olunaku lwe yakwagala. Bw'aba yakufunako omukisa yagufuna. Tembawulira abasajja nasuzeewo omukazi alina omukisa buli lwembeera naye nfuna ssente, naye nga te bwe yabadde naye temwavuddemu mwana. Omulala n'akufunako omukazi, musajja ekyo kirina omukisa, n'agenda ate n'alaba gwanaabeera naye n'amuzaalamu, naye nga gwe wamuggyako ekisiraani, ye n'afuna omulala. Ekyo nakyo weekiri. Ekisa tugaba ekisa mu kisa, kisa busa. Tugaba n'ekisa, osobola n'okugaba ekisa oli n'akikwasa n'okimukwasa n'aba ng'akirinamu enkwaso, akikutte muggwe, ate omulala n'akikwatira ewalala. Tegereka ebigambo by'Oluganda luno. Kale bwe tutyo wabaawo ekisonyiwo, kitaffe akomyewo. Bwe twasaanukudde akatonyeze ne kaabika, nze nazzeeyo mu katonyeze ne kaabika ku lw'ensi yange, n'endagibwa ebyaliwo. Nja kubirandulula naye kati kansooke njogere ku kitaffe. Omukazi azzeeyo mu kitangaala, anti gwe tubadde tuyita Mwoyo Mutukuvu. Omwana ono yajja n'obutuukirivu, naye atuukiririra ku maama. Omutukuvu n'omutukuvu mu butukuvu, awatukuvu w'awatukuvu bwe bwa maama, nti omutukuvu atuukiririra mu maama. Omwana yajja n'obutukuvu naye nga butuukiririra ku maama. Obutukuvu kye kintu ekitukula era kye kitangaala. Omukazi ye kitaffe, ffenna y'atuteekawo mu mubiri. Kitaffe atuteekawo mu mubiri, y'atuta, kye kita. Kwe tulega ffe endeku, endeku. Omwana ojjira mu bwandeku, olekulira kuva mu nnyoko, kubanga obadde bumu naye munda, n'olekulira gw'endeku eva mu kitaawo, akuteekawo ye nnyoko. Ntegeerekese. Ova waggulu mu lwendo, olwendo, obulamuzi, obukussaawo omwenda, bulamu. Musajja ajja n'obulamu n'abuwa omukazi, bulamu, omwenda, olwendo. Lwe lukunyweza mu nnyoko, lwe lukunyweza mu kita, olwendo. Ne lukunyweza mu kita, n'ova mu kita n'ojja ng'endeku, n'onyweza kwe tunywera omwenge, kwe tunywera ku ndeku, kwe tunywera. Kakati olwendo lwe lwenda mu nnyoko, mu maamawo. Olwendo lwe lwenda, anti omusota gwa kitaawo akasolo kiba kyenda. Ke kadda mu nda ya nnyoko, lwe lwendo. Ne kakwenda mu nnyoko, ne kakwenda mu kita kiri, n'okulira omwo n'oba ndeku, enda n'olekulira, ndeku ndekulidde. Obwamaama n'obuvaamu, oba obwa kitaawo. Kakati omukazi ono y'atuteekawo ku nsi, ye taata, ate omusajja ye maama. Omusajja gwe bayita maama, omukazi gwe bayita taata, y'atuteekawo, bwe butukuvu. Ontegedde? Olwendo taata, olwendo maama, ekita taata, endeku bwa mwana, bwe bulekulira mu lubuto luli olwa taata. Omusajja owangula bwa maama, ky'owangula kye bakuwa. Nawangudde omukazi, neewangulidde obwa maama. Omukazi awangula musajja, mukazi yaliko ekisa. Bw'otambula naye obaako ekisa.
oyagala okubonaabona gaana okutambula n'omukazi, tambula wekka obaako ettima. N'omukazi oyagala ekisa, tambula n'omusajja. Toyagala kutambula na musajja obaako ettima. Buli kimu kikutimawa, kikwetimawa. Kaakati taata ono mu bw'omukyala ne maama ono mu bw'omusajja, omusajja yamaamira omukazi, bantu mmwe. Omusajja yamaamira omukazi. Tolaba enkoko empanga bw'edda ku nkazi waggulu n'eyagaagaza agawawaatiro, naawe bw'otyo tosimba emikono n'omaamira omukazi ono mu bukyala bwe, ku mubiri gwe n'omumaamira, n'obeera omwami, omwamizi n'omumaamira. Gwe maama amaamira. Ani yakyusa enjigiriza eno n'agitta? Yagenderera ki? Ne babakweka obutonzi n'okumanya. Ku nsi omukazi yatuteekawo mu bw'omubiri buno, obwakatonda buno obulabika yatuteekawo. Obwakatonda obw'enkiso gwe omwami gw'oteekawo ne weekisa mu mukazi. Obwakatonda obw'enkiso obutalabika gw'oteekawo. Obwakatonda buno obulabika mu mubiri omukazi yateekawo ye taata. Yatuteekawo, yatuta, kyekita. Omukazi tazimba olubuto n'abalaga akabonero k'ekita nti nze kita, lubuto ne lugejja ne lukoma eri. Ekita yatuta, yatuteekawo. Omusajja ye mwami, yayamira, ye mwami. Omwami omukulu ow'emmamba yakomyewo. Nze mpitibwa Kaabwami. Kyenagambye nti ekintwala mu mmamba nenjiddiramu, nenjisonyiwaliramu mu bwannateebwa, nenjizaalamu, nenjezaawulamu. Mba njizaawudde mu bulamu nga ntaddewo ekisonyiwo ku ntalo zange ze nnayina n'ab'emmamba. Nembawo ekisonyiwo era nembawo ekisa. Bansonyiwaliddemu ne bampa ekisa. Ekisa kye bampadde kikoze ebibala oba kisabusa tekikoze bibala, nakyo nkitwala. Naye naalyegombye kikole ebibala kwabo abakulu ab'emmamba. Naye kale kasita kimaze okutondwawo mu bw'omwoyo, bwe kitalabika ku luno olujja kirirabika mu mubiri. Naye kasita kimaze okuddawo mu bw'omwoyo ate nga mwe tusinziira, kati awo sirina nnyo lutalo na mmamba. Ntegeerekeka. Kaakati bwe tumala okuddawo, Katonda ng'atuddiddemu. Otegedde taata, otegedde ekita, n'otegeera olwendo, omwenda, olwendo mu bw'omusajja. Ng'olina mwenda, ekita nga kiri 6 ku 10. Anti 6 ogiwetamu katono n'oteekayo 0, ebeera emu 0, ebeera 10 mu kulera. Ekita 6 kyekita. 6 yeetuta. Ekitambo mwe kituteera. Kitambo mmamba mwetuteera. Kyekita. Okalabye? Kakati olwendo luno, ennyanga omwenda, amatu 2, amaaso 2, ennyindo 2, ogwo 6, omumwa gwa 7, ekituli eky'omu maaso kya 8, akabina kya 9, kyokka omukyala alina ennyanga. Ewava jjajjaffe Ssebukuula enkali tezaala, si we wava Agatonda ag'omutonzi. Awo waliwo ebituli 2 ng'oyingira. Olirabye 10 ku mukazi, gw'omwenda mu bulamu n'ojja. Bigambo bino. Kakati bassebo,
ekitiibwa kyazzeeyo. Omusajja owangula obwami ne babukuwa n'obeera omwami, gw'omaamira ne bakuwa obwamaama n'obeera maama nga gw'omaamira. Kaakati abasajja ne muteewa bakazi ne mubaggyako ekitiibwa eky'obwataata, ekitiibwa eky'obwakitaffe nakyo ne mukitwala. Basajja mmwe, basajja ffe twafiirako ensi. Tuteekwa okukola ennyo ensi edde mu bulamuzi bwayo obutuufu. Twafiirako ensi abasajja. Mulabye ani abadde alowooza ku ekyo nti omukazi y'ekitaffe? Y'ekitabo. Omusajja kuba bwe tuva mu kufa kitaffe mwe twafiira, bw'alamuka afuuka kitabo, nti oyo y'ekitabo, y'ekitambo, y'ekitabbo, y'ekitaffe. Yazuukira mu ffe n'afuuka kitabo. Kitabo ono n'atambula ne maama, nga maama ye mwami, ye mwami we. Kitabo nga mu bwakitaffe mwe twafiira, ate kitabo kitambo atambula n'omwami, omwamizi maama. Omusajja oba maama, ky'owangula kye bakuwa. Owangula bwa maama nti nawangudde omukazi ne bamukuwa. Yawangudde omwami, yawangudde omukyala ne bamukuwa. Wawangudde obwataata obw'omusajja. Kakati omukazi y'ekitaffe. Bwe twayasizza Akatonyeze nti buli akatonya yenze ku nsi, omukazi n'ajja ng'ayakaayakana mu lugoye olwekulula. Kitaffe abadde yafa ng'asaanukusa okudda mu bulamu, n'ajja mu bwamayanja okutwanjululiza ensonga zino. Ensi n'ekuba enduulu nti omwesigwa ow'amazima, omuwolereza ow'amazima, omuwolereza ow'obwenkanya akomyewo, omuwolereza ow'okukkaanya omu mu bana okomyewo, n'akulembeza obwamayanja bwe bwanjula ensonga. Kye kitundu kye ntambuza okwanjula ebigambo bino bassebo ne bannyabo eby'amazima ameere. Eby'amazima ameere agaakubiddwa enduulu nti bwere mazima meere ng'aga Kirulu, meere mu bwakirulu, amazima ameere. Ti mazima meereere genkugamba. Omukazi n'ajja mu bwakitaffe n'agamba nti nze kitammwe, oyo gwe bayita omutanda, anti kyekitanda kwe twebaka. Omwami taba mutanda, mukazi yaba omutanda. Yekitabbo, yekitaabwe. Kitabbo yekitaabwe, yekitanze, yatutanza, yantanze. Yekitaffe mannya gonna gage kubanga obufu n'obulamu bubwe. Yekitaffe, yekitabbo, yekitaabwe, aba mukazi. Omusajja n'aba nti yennyaffe, zennya mwe twafiira. Bw'ategeerekeka yennyabo, yennyanze, yennyabo. Oyo ye maama. Omusajja ye maama, y'amaamira omukazi. Omusajja y'amaamira omukazi, ye maama. Oyo ye mwami w'ensi, ye mwami w'ensi. Omwami w'ensi maama amaamira omukazi. Omukazi yatuteekawo ffenna, yatuta ku nsi, yatuteekawo ye taata. Olabye omukazi bw'azzeeyo okuwangula obwataata bwe tubadde twafiiramu, obwakitaffe, obwakitange. Omukazi omusajja bw'azzeeyo okuwangula obwami, baleese mukadde waffe mukulu Nsubuga ne bamuleeta nga ye mwami. Olabye omwami?
kakati oyo ye mwami obw'omwana mwe tukyalira ku nsi. Katonda n'aba omukyala mwe tukyalira ku nsi, n'ozaala n'ogaziwa mwe tukyalira ku nsi. Omukyala yayanjudde ensonga mayanja. Ebigambo bino byansa bya mizi, ensi byagibulako. Enjigiriza eno ensi yagitta. Mwagita ne mugivaako, mwagitta ate mwata enjigiriza eno ne mudda ku birala ne mwerimba. Korea ye yasigaza mama baba boogera ku musajja. Korea eyo yensi yange, lyeggwanga lyange. Waliwo omukulu eyaŋŋambye, mukulu kitande, nti Korea yasigaza bwa mama. Bwe nagenza okwebaka nenkiraba anti Korea kitundu ekyo kyasigala kooki, omuko w'ensi. Korea akola ensi. Korea anti twekolamu bwa mwana mwe twekolereza bwe Bukoleya. Koleya babeera bante. Koleya babeera bante. Kati obwo bwe bujjajjange, anti jjajjaawo bwe bwataata bwe obw'omwoyo. Ate buno obwataata eno kungulu buba bwa mubiri, naye tulinayo obwataata obw'omwoyo mu mwoyo, ze ntebe ez'owaggulu. Kakati ensonga eno bwetyo bwe yalabise, abasajja muto obwataata mu buteera abakazi, abakazi muto obwamaama mu buteera abasajja. Buli muntu atuule mu ntebe ye. Omwami addemu okuba n'ekitiibwa nga maama w'amaka, nga maama alabirira amaka. Maama aba musajja, ye mwami. Ettaala y'owaka aba mukazi, eyo ye ttaala y'owaka, ye taata, yatuteekawo mu mubiri, yatuta ffenna. Ekyo kyekita. Omusajja lwendo, omwana waffe eba ndegu. Ndeku tulekulira kuva mu maama naffe ne tujja ku nsi. Okalabye tulina ey'obulago obugazi obunene, eyo ndeku musajja mu bwalubowa. Tulina endeku ey'akalaga akatini, eyo nkazi mu bwa Nambaga. Okalabye omwana ow'obuwala Nambaga yendeku ey'akalaga akatono akawanvu mu mbejja. N'ey'obulago obunene obugazi yendeku ensajja. Olabye omwana bw'ali mu bwendeku, ffenna kwe tunywera, ku mwana waffe kwe tunywerera. Nkoze odiyo mpanvu, omusomo muwanvu ogwaleero mutegeere. Ku mwana kwe tunywerera, yanyweza amaka, yanyweza amaka, era kwe tunywerera, kyetuva tunywera ku ndeku otwenge. Tunywerera ku ndeku, oba mpala oba nenzi, nga bwe nzinnyonnyodde, ezo zendeku kwe tunywerera, kwe tunywerera amaka ne ganywera. Oyo alekulira okuva mu ffe ate yatunyweza ku nsi. Kubanga ateekwa okulekulira mu ffe, agenda atutandikewo mu butonzi, mu buto mwe tuva, mu buto yenze yeggwe. Onfunye, ontegedde bulungi. Kaakati ensonga zino bwe zityo bwe ziri. Ntegeerekese mukazi yavuddeyo nga ye kitaffe, musajja n'avaayo nga ye nnyaffe, nga ye maama, oli ye taata. Nenkunnyonnyola ekita, nenkunnyonnyola n'olwendo, nenkunnyonnyola endeku. Omwana ye mukyala. Katonda akyala. Kakati okukyala kwa musajja kwa mukazi. Gwe bw'okyala ewange ng'oli musasigana nti gundi yankyalidde, mukyala. Ani yagamba nti omukyala kitegeeza w'amabeere? Ffenna tutambulira mu bwa mukyala, ku nsi tukyalako.
obw'omukyala twajja kukyala ku nsi. Obw'omukyala bwa mwana, bwe bw'omwana obutugatta ffenna mwe tukyalira ku nsi. Olugendo olwo ameenunula ago tugeebaza mwenna abasobodde okugatuukako, abawuliriza bino, omwoyo wammwe n'ajulira amazima era n'ajjula mu mazima, nti n'ajulira amazima n'ajjula mu mazima ago n'agatuulamu, gaba gafuuse gage, kubanga nze bagantisse kugakuleetera, si gange bwange nzekka, gange naawe. Kasita ogatuulamu omwoyo wo n'ajulira amazima, oba ojjudde mu mazima ng'otudde mu mazima. Jjulira n'abalala bajjulira amazima ago, ogabalage nti omukazi azzeeyo mu bwa kitaffe ate omusajja azzeeyo mu bwa nnyabo, mu bunnya mu bbo. Omusajja azzeeyo mu bwa maama, omukazi azzeeyo mu bwa taata. Mutegeere ekita, omukazi abeera olubuto n'akola ekita, mukiraba. Olwendo ne ruba olusajja, endeku neeba omwana waffe. Oyo yatunywesa kwe tunywera, ntegeerekese. Omukazi n'aba omutanda, oyo ye mutanda, anti ye yeebakwako, ye mutanda, kye kitanda. Ewaffe wali e Bulugu ewange mu Ngabi mwe nakkira, we wali oluzzi olwa Beene. N'obeera Beene omusajja, obeera Beene, bba mubuna, gw'obeera mubuna, gwe weeneenya, gwe weenoonya mubuna, Beene. Beene, ono ye Beene. Tugenda wa Beene. Beene yatuula ku mutanda, omutanda yalera obwa Beene. Omutanda yalera Beene, yalera Abeeno. Abeeno gye muli, kubanga ku luggi kuliko abalongo ababiri, kuliko ne ssenga Nakasi Noola. Abeeno gye muli nti gye tuli. Olwo okonkona ne baggulawo Abeeno. Omusajja yayita Abeeno, n'oggulawo oluggi, omusajja n'ayingira. Kale n'oluggi lw'ennyumba tuyita koodi, kalibu Abeeno gye muli nti gye tuli, oluggi ne baluggula n'oyingira. Olabye nti oluggi lugazi, gwe ayingira oli mufunda, buli muntu lumumira. Ne bw'oba wagejja otya, kasita bapima ssatu eno, fuuti ezo ssatu ezitera okubeera mu luggi, gwe ekifuba ne bwe kiba kyagaziwa kitya, oluggi oluyitamu. Mu buwanvu ne mu bukiiko oluyitamu. Kakati n'omukazi okuggyako ng'oli abunomo, kasita aggulawo oluggi munnange oyingira. Oba oli mutono oba oli munene, omukazi bwaggulawo oluggi okola ki? Naye tukonkona, bagamba nti yingira. Abeeno, Beeno ye Beene. Abeene aba yeenoonya mu ggwe. Abeeno omutanda n'amugamba nti nkutadde munda, omuta nda, nkutadde munda, jangu weenoonye mu nze. Ogenda okwenoonyayo nga tojjaayo mwana? Beene, tubeera mu kwenenya, mu kwenoonya, tubeera mu kwenenya nga twenoonya. Weenoonyeza mu mukazi mwe weenenyeza, naawe nonneenenyeza, mwenenyeze bannammwe. Nakugambye buli gw'osisinkana oteekwa okumwesonyiwaliramu. Oyo omulonde eyakusobya ku luli, omusonyiwaliramu nti nkwatibwa ekisa, nsonyiwa, n'omuddiramu. Bw'omuddiramu oba omwenenyerezaamu, akwenenyereza. Bw'akwenenyereza n'omuddiramu n'omusonyiwaliramu. Beene, beenenye, mwenenye mu nsi, mwenenye ebibi byammwe ku bannammwe. Noonya munno omukulu gwe wakikolako, oddemu omwenoonyeemu.
omwenenyeze mu bulamu buno eryo ebbanja liggwe. Kakati waliwo betenenyeza mu kwagala nga bato n'enzira nga sakusobya kuba n'okuwangula obuwanguzi ebigambo bino n'okuwangula obukulu bwa Katonda bwakuwadde eriyo bekinyiiza bambi nanyiiga. Kati ate nga toyagala kunyiiza boddamu n'oweebwa omubiri n'ozaalibwa yanyiiga, alaba gwe wamutwalako obuwanguzi yakwatibwanga obujja nanyiiga. Kati n'omugamba nti munne nsonyiwa saagenderera kunyiiza, nange nalabiraawo nga nkuwangudde. Bambi tonyiiga n'omwenoonyaamu n'omwenenyeza n'akusonyiwaliramu oba n'omusonyiwa n'omuddiramu bw'omala n'omusomesa n'omugamba munnange obujja bubi bwoti ne bwoti ne bwoti n'omujja mu buli obubi bwabaddemu obw'okkuwalana. Oli yali mu bubi obwakutta n'okkuvuma, ono yali mu bubi obw'obutamanya obw'obujja, era n'omusinkana n'omusomesa n'omuyigiriza obumu. Kale tuli mu kusaanukula Beene atuula mu mutanda, atuula mu mutanda enta munda, oyo yatuta mu bw'omunda. Bw'ate oluggi bw'ati naggulawo ne tuyingira munda, atuteeredde obw'omunda ye ne twenoonyaamu. Abantu b'ogenda okwenoonyaamu olina ensonga gy'ovubayo. Oba ogenze kwenoonyaayo mu kitangaala omuliseeyo, naye alaba ekitangaala yalaba byabadde teyeerabamu, gooveeyo. Bwe bwa Beene. Bannange nasigaza ekitundu kya Beene, seesoma byesome. Katonda ayogerera mu ffe, kuba abamu bayinza okubuuza Katonda yeeranga. Abaffe bwe tutoogera ku Katonda ate twogere ku ki? Twogera ku bwa Katonda. Tokwatibwa bujjaali eyo. Tegeera. Bwe gamba Beene n'enkunyonnyola n'Ebeene, gwe musota gwe nnina mu mpale, oyo eyeenoonya mu bakazi. Abanoonyaamu ki? Anoonyaayo baana be, abanoonyaamu bwesigwa, abanoonya kubasigamu, era n'abasigamu ensigo ye ey'obwomwana. Abanoonyaamu bwesiga Beene, mbenoonyaamu Beene. Mwenenyeze oyo omwesigwa ow'amazima mu mmwe. Oyo ye Beene, lwe luzzi oluli wali ebulugu ng'oyambuka mu muti wansi awo, lwe luzzi lwa Beene. Beene yatuula mu mutanda. Kale nno emmamba yali mutanda nti yeyeebamba omukyala oyo eyali ow'emmamba. Nange bwentyo n'ow'omusu n'ow'engeye olabye. Kati olina kumanya ddi lw'obeera mu gw'omutanda, ddi lw'obeera mu bwa Beene. Abeeno tiwangi olwo nno Beene afuuse omukyala akukyalidde. Kale yingira. N'ayingira ne mutandika kunyumya. Pwapwapwa emboozi n'esisira n'egwa amakerenda. Azze yeenoonye mu nju ye mu mboozi gy'anyumya. Naawe omutangaaze mubeeko bye mukkaanya. Omugenyi mwe tukkaanyiza. Beene yatukyalira. Olabye omusajja oyo, olabye omuntu oyo Beene bwazzeewo omutanda nga ye taata, ye maama, Beene nga ye mwami, ye yeenoonya mu mukyala. Beenoonya, mugende mwenoonye. Weenoonye ne mukazi wo, weenoonye mu mukazi wo, naye weenoonye mu musajja. Olabye nti obw'omutanda olwo tuba tubulimu babiri, naye nga businzidde ku mukazi. N'obwa Beene tuba tubulimu babiri, naye nga businzidde ku musajja. Beene mwenenye. Bwe bwa Beene. Beene atuuse. Beene atuuse. Kati abayimba ebigambo nga temubitegeera nammwe tubasaasiddeko.
ffe tufunye ekisa ku lw'okwagala kwa Katonda kyetuva tukkiriza nti yatusinza byonna era ne tukkiriza nti ye mugulumivu yagulumiza ffe mu byonna. Gw'osinza ani? Nze bangi bensinza bino byenjogera, nammwe munsinza ku lw'ebyo bye mwogera. Nabagamba nze sisinza mutonzi kitange, omutonzi mmange eyammangawo, obw'omwana w'obukulu obujja mu nze. Munnaye sinze mbusinza, nze sibusinza, bwo bwe businza nze ku nsi, bwe bugulumiza nze ku nsi, kubanga ye yagulumira dda era yasinga mu byonna. Era bwo bwe bumpeereza kuba nze ndi muwere, ndi muto, ne bampeereza ku ebyo bye balina, nange ne mbaweereza nga mbagamba bino. Bwe mbaweereza ne mbeera waggulu olwo, bwe mbawa bwe nzisa bino, olwo ne mba nga nze mbasinza. Mwawule bye tuyita okusinza. Wabula nze ŋŋondera oyo ali waggulu, kyenva nfukamira ne mwetowaliza nti mwetowaliza era mugoberera era mugondera. Ontegedde? Naye simusinza. Ye yasinza, kati mmusinza eki? Muweerereza mu bw'omwana mu bw'omubiri, muweereze omwana we, muweerereza mu bw'omwana mu bw'omubiri, kubanga ye yeeweereza dda mu bugulumivu. Tegeerekese? Kale y'ensonga y'akatonyeze gye tuliko, okuggyayo amazima na buli muntu okudda mu ntebe ye. Kale sijja kumalayo bigambo bingi nnyo n'ebisa olwaleero, naye kati kansooke nkomeko awo. Kiseera ekiddako tugenda kulaba omulongo w'eggulu, Nabuzaana, omulongo w'eggulu. Tulindirira ne Namukama obudde bwonna, amaanyi gakka Namukama n'amannya amalala. Mwebale nnyo abantegedde, omutonzi ampaniridde, yeebale nnyo. Njogedde ng'omukka ngujja wala olwaleero, nsinzidde wala nnyo nze, kubanga mbadde nkyali ku mbaga ya mukyala Nankumba, mbaga ye ey'okusatu gye yasiibudde ku nsi, naye ng'ate nina obbagamba bino nga ndi wala nnyo mu Katonyeze. Ne ŋŋamba nti kampeereze eddoboozi liwulikike, Bukalamuli alituuse. Bigambo bino bigambo bya Mukama, bw'atyo bw'ayogera. Mwebale nnyo abantegedde. Nja kwogera ku kufa, nti buli mwoyo gukomawo mu ggwe Katonda. Nakyo nja kigaziya lwe naafuna obudde. Mwebale bassebo ne bannyabo okumpuliriza mu byonna.